Chabei elango duwa mwendo kubante chef ndi kwezi TV elango kubeda okubante program weno kubeda ngujemo kumanya kubanga mbozi nje zidi mchibuga wanseyo mbatu banti abanyumia evozi mbozi vinji elanga kudomaine endoza iye jareta na ye ndetayoku kwa tango msunga yokulona katiku yoku ndi kwezi TV ngo kubeda program weno uri wanja uro kubante nyo kufuna ama uri kubaku sose ndufu mkulu kukulu kukenya atu njila vitia utu nwanga kubanga tamu zaka na vitia vino kubanga videsa akulukaba kawende cheche itako atu mkulu abantulukina kula hidati okulaira okutwala okulembeze kutandika okutula mu office nokulembera kutandika mu mwezi ogwo okutano ekisanja kya government okulembeza obuliko kikomekereza bangi nakuza mwezi 12 omwezi ogwo okutano etegeza nti tugenda kufuna okulaira okwo mukulembeze w'eggwanga nakuza mwezi 12 Mai atandika okubeera nga omukulembeze omulonde ekisanja ekipya kitandike. Okulwayira kw'omukulembeze w'eggwanga okukulembera okulayira okulala okw'emitendera emirala ndozo olaba ne Paalamenti bali mu kwetegeka ndi bwe tutandika kuba basookera kera kyekyo kulonda speaker. So kati nabo babeere nga bayisibwa mu mitendera egyo oluvannyuma lwa 12 enteekateekeza enjawulo zijja kukolebwa abavunaanyizibwa babeere nga babalayiza naye nga okulayiza kwonna kujja kubeerawo mu kiseera ekyo okuvanga na kuzomeza 12 n'okweyongera presidential soka parliamentary local governments zibirenga ziddako ani avunanyizibwa ku kulayizibwa kwa bakulembeza bana barondi amateeka ga ovunanyizibwa offices enjawulo okuteeka teeka okulayira oko so electoral commission tebeera oda bwe tuba tufunya omukisa abayinza okutuyitanga abagenyi okubeerawo n'okulaba mukolonga we gutambula mu mateeka president okulayira kwa president tekutegekebwa electoral commission wabula electoral commission eyitibwa neddamu n'esoma ekiwandiiko ekirangirira yawangula okulonda olwo omulamuzi omukulu n'alayiza ababeerawo babavunaanyizibwa waliwo office ya president waliwo mukama waffe akulira abakozi ba government head of public service kubanga akulira abakozi ba government president ye mukuru wa abakozi ba government chief executive so kikulu nnyo head of public service mulimu ministries endala ez'enjawulo ezivunaanyizibwa ku kukwasaganya emirimu gino office ya president yankizo nnyo mu nsonga eno kubanga etambuza ebintu bingi ministry ya foreign affairs waliwo abantu abayitibwa ku mukolo ogwo ebyokwerinda n'ebirala bw'ebityo naye nga we tujja ku parliament office ya clerk twagitegeezeza dda abaani abaalondebwa etandika okubategekera amannya gonna gonna ag'abantu abaalondebwa egalina mu butongole babategekera okulayira bajja kukola program office ya clerk wa parliament ne district zirina abakulembeze bakao chief administrative officer n'abalamuzi abasangibwa ku mutendera ogwo ba magistrates abakubisa abantu ebirayiro then ne ba clerk ba councils ezo abakola mu councils ezo ku local governments bajja kuba bategeka abakulira amagombolola n'ensonga endala bwe zityo so nteekateeka bwetyo bwe tambula okulayiza tubabeera kwano mu ggwanga emabega kaawa tumala emyaka kumpi gyalinga 10 nga beero si chairman tebalondebwa era tebakyusibwa oh yeah mugo ensonga eyo muteekateeka ddi okulonda kwawe okulonda kwa else1 kukwawukana ku kwa general elections kubanga bo tebalondera wamu na kulonda kuno so okulonda kwabwe n'enteekateeka yaabwe ejja kubeera ya njawulo era ejja kufulumizibwa electoral commission tulongamye engeri gye kugenda okutambulamu kubanga ko kukolebwa bulala tekutambulira wakati oba wansi wa nteekateeka ya general elections so abakulembeza bali ku mutendera gwa else1 myaka gyabwe 5 twalonda bw'otunula ebbanga eryo libaakamala emyaka giringa 3 n'okuyitamuko katono bajja kubanga bamalako ekisanja kyabwe naye tujja kufulumya pulogulaamu yaabwe n'ebirungamya enteekateeka yaabwe y'okulonda kulonda kwabwe kwa njawulo kutegekebwa wansi w'etteeka ddala eri administrative units elections tugenda mu kulonda mulanga twagala bagenda okulanga ba supervisors baani babeera temporary twagala mukozi ba EC direct babanga kangamenti mujogere tukoti apapa waze kuba kichuba waze kuba kyeyo abantu abo mukumba nangana bajja bafuna emimi naye nga bangi bavudde bakomplainga tebanafuna misaala gyabwe era alamusi yaabwe imwaga mukuba nti muba wate banakuba nti bagira bako mwina nteekateeka ensonga eno mugimanyiiko era mwina nteekateeka gy'okuba nti mugya addressinga ya oluvannyuma lw'okulonda of course kati gino omwezi naddala guno ogwokusatu ogwokubiri n'ogwokusatu omulimu kati ogusinga okubeera nga gugenda mu maaso gwe gw'okusasula abakozi baffe abaakola emirimu egy'enjawulo so nga mwemuli abaakola emirimu egy'ekiseera ekyo bwe tuyita temporary
abalondesa. So abakozi baffe enkola yaffe erinti kati abakozi abasinga basasuddwa mu kiseera kino twogerera. Naye waliwo emirimu egimu egibadde gitasasulwa mu budde obwo nga twakamaliriza okulonda gize gisasulwa. Kozi ne mu wiiki eno waliwo olukalala lwe twafulumya era olulaga emiwendo egy'enjawulo gina okuweebwa naye ng'abasinga bafuna ssente. Mpozi waliwo n'ababanja ssente enkadde zewandiise enkadde nga bajja bafuna ebintu eby'enjawulo ebiza bisoomooza ensasula eyo. Nabo ensonga zaabwe tuzikolako. Abamu ku bantu abaludde okusasulwa waliwo abaalina ebizibu bo nga bo. Kubanga waliwo enkola yatongozebwa ebadde twanguyira gavumenti yagikkiriza ne tutandika gikozesa eyitibwa e-cash. E-cash nga tuweereza ensente ku masimu g'abantu. Naye okwetoloola eggwanga waliwo era ebifo ebimu we twasanga ng'obuzibu ssente nga zikomawo zibawunsinga nga zeekoona ne zikomawo nga tezigenze wananyinza kubanga ate nga bwe twanoonyeza ne tukiranga kitegerekeka nga waliwo okusoomooza. Agenda ne bawa omwana omuvubuka omulimu n'ateekayo essimu ya kojjaawe mwami Nkata. Kakati kubanga bambi ye talina simu. Naye ng'essimu ya kojjaawe bagikozesa oba essimu ya mobile dealer ali mu ka trading center kaabwe. So mugenda okujja omulimu bagwadde Bukenya Paul n'agukola bulungi nnyo. Muteeka mu systemu mugenda okusasula ssente okuziweereza ennamba ng'ennamba ereeta Nkata Tariq. Kakati mu systemu eri eyo bouncinga ekomawo ukomi. Ate ensimbi bwe zibouncinga okuddamu process kitwala obudde era okuddamu okumatiza abantu bali nti mubadde temukyankalanya bukyankalanya. Ne systems emitendere egyo waliwo enkola y'ensasula ya government yeetegereza nnyo ebintu ebyo. Nkakase n'okuddayo okutuukirira Bukenya okumugamba nti no Bukenya esimu yo ya bouncing chikena ne kitwala obudde oluusi nekimalamu n'abantu amaanyi naye nga abamu twabategeeza ne baba nga bagezaako kikolako then n'okulaba oba abamu tusobola okuba kashi kuba kashi oluusi zisoomooza nzokesa na district team ggombolola okuva ku ggombolola owa ebyokulonda waayinza okuŋŋaanira okutuuka ku parish ezeyo gye mwakolera emirimu yeetaaga kutambula kumpi kilomitaazi 17. Kati omwana okutambula kilomitaazi 17 okujja okunona emitwalo gy'esatu. Obona omukozi ogenda okumusa ogenda okulaba nga byakusoomooza so ky'ensonga lwaki e-cash ebadde ekola nnyo mu kifo kya cash. So kati oluusi bireeta naye nga abakozi baffe buli muntu yenna gwe twawa omulimu ne tumuwa n'ebbaluwa entongole n'akola n'okukola ajja kusasula era ky'ovula kati n'abemulugunya bagenze bakenderera ddala kubanga bagenze basasulwa. Gwe nabadde emulugunya agamba nti akasente kagenda kuba kajja omukulu akiponyekera nga kulaza ekintu bere bakakkamu begumiza izo bagikolako sente zirina kuba zitukutako naye omukulu nga tuwagala kubanga tufundikira ebintu bino eno eva komishoni yakozeewo okuba nti na akalu kano kamaze okubanga kaggwa enteekateeka zonna mbadde mwinazi maze okuba nga ziggwa tukatambuliddemu tukadde mu kulonda abantu basala bali mu kalulu bigenda bifundikirwa ddi enteekateeka zonna zigazifundikirwa ddi okulonda kwo ng'okulonda kwakomekezebwa mu kiseera ekyo kuba waliwo ekiseera mwe tulina okukolera okulonda kati ebiddirira bye tuyita post election bye tukola oluvannyuma lw'okulonda oluvannyuma lw'okulonda waliwo ebiddirira eby'enjawulo bye tukola nga mwemuli okumanya biki okulonda kwagenze kutya ne mwetegereza kimuyita evaluation waliwo reports ezikoleddwa abalondola ebyokulonda abo bayita ba observers mwatambuza mu ky'okulonda kiki kye baalaba mwe kennyini abamawulire bye mwalaba reports ezikoleddwa. Waliwo ebintu bingi ebikolebwa oluvannyuma lw'okulonda tetuggalawo kitongole. Omutandika okubanga mutunula reports ezo okuzisengeka zibayamba okuteekateeka ebintu bye muyinza okutwala eri paalamenti okuteesa ebiyinza okukyusibwa mu mateeka g'ebyokulonda to propose amendments. Kubanga buli kulonda kukyuka ate buli kulonda waliwo kye mulaba ne mugamba kino kyali kirungi nnyo tukinyweze kino kyatusoomoozaamu tukifunire ki eddagala oba kiri tekikola tukiggyewo. So oluvannyuma lw'okulonda waliwo ebikolebwa bingi mulimu okutendeka abalondesa training continuous training kubanga cycle y'okulonda teba mpanvu kati tulonze mu 2021 tugenda kubeera ne okulonda okuddako mu 2026 naye okulonda tukukolera mu financial years 3 kubanga budget ya government egivujirira mu myaka egy'ebyensimbi 3 ekitegeeza nti cycle oba olugendo olwo
Luja kuwa lutaandika mungu mbili mwabili mwesatu. Nubele mwe financial year 23-24, 24-25, 25-26. Ichitegeza nti ne bange liruwa kuumula sidde nenyo. So mbamu nino kutegeke biruwe bi agenda obulungi. Biruwe bi abasomo ze bitagenda bulungi. Chiche mwini nzo kola okutereza. Wamele mguba guchari guwamanyi nyonyo guba kugena maso msera chino. Chetu ite cha post election. Mbabela ono kujuze before kubanga walo bifebi nzo kufuke bikalu. Babantu singa wabawo muntu wabavude mbulambu enseno. Oba wali nzo kuba nsonga yonna ifule chifunga chikalu. Nambanga mbategekero kulonda. So, ebikolebwa basically, oba kutwaliza wamu. Biebio, biba wamu, tuba tusigala tulibiza. Mengele to commission, okunda kuwede, ntika tenazi weteyo, mazo kwa hindi muzimaliliza. Mnima matifu nji, na mungu mkoze, na mungu mkoze bulonji. Omanimu guwa kulonda, tuwa kutegeka, kumekeleze bulonji. Kubanga, tuata nikolugendo mu 18. Netulaga ntino tujja kuba tulonda wakati wena kumunana Januari ne munana Februari kyasobodde okutuukibwako kati bye tutunuulira byebyo ebiyinza okubanga ebyavaamu okubanga abantu baabwe b'omukisa okugamba nti newankubadde twalonze naye kino tekyatambula bulungi twagala kitunuulibwe kino kirina ensonga bweti ne bweti neffe nga electoral commission obuvunaanyizibwa obutuweebwa constitution twabutuukiriza. Bannayuganda bavuddeyo ne beetaba mu kulonda ne balonda bakulembeze ba mu bifo eby'enjawulo era ebifo byonna eby'enjawulo birina okukiikirirwa birina abakiise ab'enjawulo abalinze okulayira ng'oggyeko ensonga emu oba biri nga bwe twagaye nti waliwo ekifo ekimu oyinza okusanga kansala nga waliwo kansala oba olw'okufa oba olw'okuba nti nno tewali muntu yasunsulwamu. So bannayuganda bavaayo ne beetaba mu kulonda gavumenti yawaayo ensimbi ez'okutegeka okulonda. Abamawulire baakola omulimu ogw'enjawulo tubadde wano Quest TV najawo wano mirundi mingi ne bannange babadde bajja wano okusomesa. So tuli bamativu nti nno obuyinza obutuweebwa n'obuvunaanyizibwa obutuweebwa twabutuukiriza okuggyako nti nno of course bwe tumalawo okuteekawo ebivudde mu kulonda kisigala eri bannayuganda bwe waba waliwo alina ensonga yonna ate naye akkirizibwa okugireeta. Mwenge kitongole biki bye muyizeemu kaluka nga twakamaliza addaddala kana kabbiri abiri mu gumu era biki ebibasoomoozezza era nti bino bitusoomoozezza bufe ng'ekitongole. Ekisinza okusoomooza kwe kuba nti nno wabaddewo ekimbe kya COVID-19 ekyatuviirako okukyusa ennyo mu nkola y'ebintu. Roadmap n'ekyukakyuka ne guidelines n'engeri emirimu gye gikolebwamu nga girina okukyuka kyakosa fena fena kyatukosa abeetaba mu by'okulonda kubanga si kye tumanyidde nekitwala n'ebbanga abantu okujja nga bakola ki bakyusa naye oluvannyuma bannayuganda bakigumiikiriza ne bagamba embeera eno ffenna etunyiga. Kubanga ekimbe kya COVID-19 tekirina gwe kiwa tekisosola tekikola ki so twalaba nti n'omwoyo gw'abannayuganda ogulwana ne gugamba nti yes ekirwadde kino tugenda kukirwanyisa tekigenda kutulemesa abannayuganda basobola okubeera nga bajjira ddala ku ntiko ne batuukiriza ekibalagibwa constitution okulonda abakulembeze baabwe mu bbanga lye balina okubalonderamu ne mu ngeri gye balina okubalonderamu ekyo kyali kyakusomoza naye nebaza Katonda nti twakolera wamu gavumenti ne kulembera bulungi mu lutalo olwo ne mu kulungamya ne mu kusomesa ne tulonda mu ngeri ekyusiddwamu eri modified campaigns bikyebyo byonna byonna ebyaliwo okusomesa abantu ne ku polling stations okwambala obukookolo bikyebyo byonna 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 byali byakusomoza ebirala kwe kuba nti nno buli kulonda kubeera n'okusomoza kwako bye twetegekera n'okulaba nti ne ku lunaku olwo oteekwa okuba nga oli mwetegefu ekiyinza okubaawo kyonna olabe ng'okisalira amagezi. So gy'emirimu gyaffe nga bwe tugikola gibeeramu okusoomooza naye nga amateeka gasigala nga gatulungamya bulungi ne tugatambulako ne tuweereza ne tuwa abannayuganda obuweereza buno. Naye nga nkusaba nti ekintu kyaffe kiddako ogenda kuba nkukubira akasimu bagenda teekawo ennamba awo obenga omuzeekiko kino kyagala okuba ng'obuuza omukulu Paul Kenya wali okuba nti akuddamu weteketeke tovaawo tusigala naffe.